Eka ategezeza nti basanze okusomozebwa ku misango naddala egy'ebyettaka olw'okukandaalirira ennyo mu kkooti. Tufunye consent judgment oba okutegeeragana nga gavumenti ekkiriza omusango gamba nga ku nsonga za Makindye the military barracks, ensonga ezikwata ku Kigo prison era ne consent ezo tugezaako okusindikiriza gavumenti okulaba nti zivaamu ebibala. Emisango mingi gye tulondoola egya Ssaabasajja Kabaka ate era n'egy'ebitongole by'Obwakabaka. Oweekitiibwa Bwanika agamba nti balina enteekateeka ey'okuzzaawo ebitawuluzi mu masaza okubaako emisango gye bagonjoola nga tebagenze mu kkooti eza bulijjo. Ate era n'okulambika bannamateeka abali ku nkiiko z'amasaza era tulina ebiwandiiko ebiwandiiko bitwaweereza eri abaami okulambikira ddala abo ababaluŋŋamya ku nsonga z'amateeka. Bw'abadde ayogerako gye bali, Oweekitiibwa Kawuki ategeezezza nti ebitongole ebisinga mu Bwakabaka bikola ne gavumenti eyawakati ng'enteekateeka eno yakoleddwa n'ebigendererwa eby'enjawulo era ono abanjulidde ebituukiddwako. Ekimu ku kye twenyumirizaamu ekisookera ddala kwali kuteekateeka olusirika lw'abaami ab'amasaza awamu n'abamyuka baabwe. Nange ebyatuukibwako okusookera ddala obwami obw'obukulembeze bw'abamasaza bwazzibwa bujja. Oweekitiibwa Kawuki agamba emisomo gya nkizo nnyo kubanga gizimba obukulembeze ate n'okubaluŋŋamya obutava ku mulamwa. Tukkiririza nnyo mu kuzimba obukulembeze wansi ne bubeerayo ng'abantu basobola okufuna emisomo kumpi buli bbanga lwe bagyetaaga mu masaza 18 mu ggombolo 1774. Ensisinkano eno etambulidde ku nsonga ez'enjawulo okuli okunyweza n'okutaasa Nnamulondo, okugabana obuyinza mu nkola eya federo, okukuuma ettaka n'okunyweza ensalo za Buganda n'ensonga endala nnyingi. Mu mbeera y'emu, Oweekitiibwa Kawuki ayozaayozezza bannampala b'amasaza abasookedde ddala ku mulembe guno Omutebi era n'ategeeza nti babasuubiramu obuyiiya n'obukozi nga bakwasizaako abaami ba Kabaka n'okukuuma ekitiibwa kya Buganda. Mbakwatizaako okulondoola emirimu, okuteekateeka embalirira n'alipoota n'okussaawo pulojekiti ez'enkulaakulana ku masaza. Twagala amasaza gazzeewo ekitiibwa kyago nga ensibuko y'ebyenfuna ebiwanirira eggwanika lya Buganda. Oweekitiibwa agamba nti bagenda kubeera nga babalondoola okulaba oba nga ddala bakyali ku mulamwa n'abasaba okukulembeza nnyo omwoyo gwa Buganda ogutafa. Tujja kukola okwekenneenya obuweereza bwammwe oluvannyuma lw'emyezi 3 okulaba oba musaanye okugenda mu maaso ate n'emyezi 6 tujja kakasiza ddala abo abaweereza abanaabatuukiriza nti ddala nga beeraze tibalina ebisaanyizo ebijjuvu eby'okuweereza Ssaabasajja Kabaka. Joan Nabawes, BBS Terefaina, agesigika. Bagaliza obuweereza obulungi.